Yesi mba niziza akadekano. Mwini mutia mwina mwasivye mutia. Enuwa jita faadi yu ginisi. Mwabali kata Saudi Arabia omani mbagamba nti mwebali nyoku banga mwiji followinga. Awali mwagangi ni ya Iraka Bagidadi. Na mwemba temudeka abali Saudi. Mwchibuga. Bachita. Damam. Abali Damam. Abali Riyadi. Saudi Arabia. Kata Doha. Bagamba nti mwibaka binyabali ya Dubai. Bagamba nti mwebali nyoku banga mwiji kumilako. Bajita faadi TV uji. Ama uri mba na gagaba. Gatambula. Tambula. Kwe tole guanga alia tu Uganda. Mama Fina. Haba kadamu mamutabu kide. Mama Fina bakadama bamutabu kide. Bakadama bako yokuwa bako esente zawe. Baga manti ababa bako esente zawe watambuli ya muzi account iza Mama Fina. Baga manti ababa bako esente atambuli ya muzi account iza Mama Fina. Mama Fina vana gamba bakadama bamanda imwekindi iza bantu kumitimba gano TikTok. Unze sina TikTok account. Baba. Wala gamba Facebook account. Ku Facebook wa babidayo. Ku TikTok wa babie chukani mafina agamba anti account ibaba agamba anti siye. Wanga mafina account ya jina ku TikTok. Kupata ya nukulu wazi live urusi. Ata nuku joininga live. Ku Facebook ndoza kuyaba gamba kwa ataina gundi kwa ataina account. Na ate nga nuku TikTok kwa ali. Na ate bababa. Abasinga bagamba anti omuntu ya baba. Ata getinga nyoba akadama. Mama Fina bagamba bane mulekira okubanga muta sente manyire bankuwa chiwane simbi bazita chivubi go muntu akusaba ati simbi no muwera we sawe eyo hoina kweza i message mu WhatsApp nze Mama Fina nawe no weleza omusimbi go mbo o manyogwa Mama Fina simanya ngo inabe yagala akujanja abya akuonye biki twatugende soko confirming ola bankuwa chi yabasinga bagayavu muko. Bachobu wayo wui sente. Omukazi abagambe nti ye. Account ya ajina ne account eri official mujimani na mwe eije. Toko weda bugobezi buli account. Babi abana vanji nyo ku social media. Babi abana vanji nyo ku mitimbagano. Facebook babi vanji nyo. Ku YouTube tepateta baba nyo. Na ye ku Facebook. Bi account sibinji nye video ko. Abana bagayavu. Semanyanga. Ato muntu oyo atiro baba abira obaka abuteka muzi comment section ero gende okulaba oli nga muza simanyango so o Mama Fina simanyango so okunsabira koko Mama Fina simanyango so okunkola ko bino Mama Fina simanyango so okunkola biki mu comment ya nze ntiro baba nga ba commentinga kane nebuza ona a communicatinga nono amanyani gwa communicatinga nawe abamalaga communicatinga ngolaba oli ali mu communicating nga n'omuntu naye ngataka kasanti oba gwali communicating naye ye muntu omutufu gwayogera naye kyukate omuntu omutufu Mama Fina abagamba talina account ku Facebook naye laba kyababba bababbirayo nnyo kati bagamba Mama Fina twagala nsimbi zaffe bando babingiza mu polisi egambye nedda kasakati balina okubanga tufuna obujulizi tukakase waliwo omukyala eyavudde n'agamba nti bamubba ensimbi ze almost obukadde busatu agamati bazimubira ku social media era agamati account yazimubako nti nimanyaga Mama Fina omanyi social media we yatuka omuntu asoka okugula account manyaga muntu yenna kiri yali mmwe kulabuka bulabu si kubanga ba social media tebasoba agamati agamanya sige gago bagena kugana batya account ebisesinga lusa n'olutsa manya olusigaba gafaanagana. Alajuka social media zikirizo muto ko isamanya gona gobo yagadde amanya gona gobo yagadde bagamu yimbi sano gamati kan ko isamanya ga spice Diana kwa account yanga tenga sibwe spice ne bakukiriza obashiba obakenzo amanya gona gobo yagadde ko isa ne bagakiriza yes ne gobo yagadde so di kozesa bote baso kugana kati gwebo belango subya nti Mama Fina usa account ya Mama Fina ipaya Mama Fina twaliyo malanyiza kuba nayo owedde abafeli bangi nyo ku mitimbagano oku babira manyaga abana abantu kati oyo bamubba milioni zinya aliye yalajana abingiza mu police ata abingiza Mama Fina abagamba itaina account si akuchi ku Facebook ne ku TikTok account si mpitirivu lukunkumuli naye era eyiyobera ogiraba eri official
ati gobogeda bugeze kubuli akabuli buli bwa account ya account nogena ngo commentinga ata abantu abo bazibu nya babba abantu olusi weli maro kubba ngai namba isimu liji jali badde jikosa ngali ku blocking nogeza ko kubako otry go kuri kama ko reach kama ko kuri oku bakwita ku reaching out ya okwogera ko nalyo mama ngali akubulokinga da simbi zaali ya nga oli yaye namba endala obanga ya akawunti likola ki ligisanya okubanga akawunti nyangu ogisanyawo nyangu okugisanyawo so okugijjirawo gwe nga gwe osaana okuloginga out n'ogirekayo eyo ngeri domanti n'okulyetinga ate endala azanya gwe n'okuzanya n'ofuna namba ya simu ndala n'obaka babotagetinga abayayo bamanyi gwe ne akawunti si gwe osanga omuntu ng'alina akawunti singa ttaano kati awo omanyi ebya akawunti si byonna byonna bibye n'ebirala yabiroginga dawutu kati ali ku ndala kyava lwesi osanga bya akawunti singa bingi nnyo ogenda nosaakinga mama fiina naye ebakubirawo akawunti singa mpitirivu kuba jjukira omuntu wadde bakozesa ekifaananyi ky'omuntu yena alina ku akawunti ye eya social media ebula magaane mulina okwegendereza ennyo obufere kuba bungi nnyo ku mitimbagano bungi nnyo gwe si buli akawunti by'abantu ebimanya g'amafiina nti ebaya mamafiina bajja kubabba batagetinga nnyo bankuba kyeyo ne bano simanya nga baagala ogenda ebweru w'eggwanga mamafiina abagambako di nti atwala abantu ebweru oli musawo wa kinnansi bankuba kyeyo n'abantu abasinga lwaki oba weesiga omuntu gw'otalabye nako wadde sooka omulabeko olabe kubagamba nti simanyanga weetaaga ssente bwe ziti enda kuyambako okubanga akufunyira simanyanga visa simanyanga biki ogende ebweru okole n'omulimu ngaokufuli omulimu n'agufunye dda weerezayo obukadde bubiri teekako ennamba y'essimu tugenda kuba twebala ennamba yange yojja kuba onkubeerako tucommunicating lwaki osooka muweereza ssente nga tonaba kubanga omumiitinga sooka omugambe ampa ennamba y'essimu tusooke tusinkane tumiitinge atukole kitukaanye lwaki oba omuweereza ensimbi essaawa eyo simanyi nakumanya abantu abasinga bano obusi bakozesaamu magic ne basiwaza abantu bano ne bajjako ensimbi obuuza omuntu akugjamu ati ensimbi nga tomulabye nako wadde n'ozimusindika n'ozimu ku ssimu kweri lwaki tu really oyina akugjamu ensimbi zo mama fiina nno babimutaddemu bagamba tukooye okutubba tukooye okutufera tukooye okutubba ensimbi zaffe ku akawunta abankuba kyekyo ebyayi bayisaamu eggaali baaba ebyayi bibba baakadaama bannaye ku mitimbagano ate bebategeera nti batanye ensimbi byabategeera nti batanye ensimbi ebyabatera okukola obuvidiyo nga bakola obuvidiyo waabwe nga babala ssente bitagetinga abo byankuba kyo manyi nnaku ziriyo bakadaama bakola obuvidiyo buli bamusasula ez'omwezi ng'akola akavidiyo ng'abala ng'ateeka ku social media ng'abala abo byagala abo ayokosanga ng'oli katala ng'oliddofe nga bikuteekamu akamaginente nga bikuzikasika nga bizikusowonkolamu naye nze g'amazima nneewunyingi gye babajjamu ensimbi ezo poliisi egaanye egambye nedda musooke mulindeko sooke tumala okuba nga tufuna obukakafu obakakasa ba mama fiina yabajjamu ensimbi ezo ba mama fiina yazze ng'akibagamba olunwe temulekera okubanga mukola ki muwa ensimbi zammwe abantu ku mitimbagano egy'enjawulo kubanga sooka onsisinkane bw'oba onjagala lwaki ensimbi manzi kusabira kwa social media nga tonsisinkanye naawe ekyebuuzo ekyo poliisi ekyagenda maaso okubanga enoonyereza erabe bantu ki banaababba abantu ku mitimbagano subscribe atonyigene kale bagita Faaadi TV mbe bulungi mwerambagala nnyo.